Ah yes, mutelevu munafe abatulaba ne tatalinda ko. Abatulaba banafe tuli wano tuli mukusagambiza tuli mukazagambiza kwa banga. Eh azada basatunenga ekiri mugwanga si kirala nde gwanga lyonalyonalyonana tuli mukusagambiza tuli ujaguliza ko banafe abakuli wano ne busoganga kigena maso eriki tokoda zikisanikire kifumba mutuku wabula kigena ko kira ke kyali kumbaga ya majanja era tugamba to eri mwaja kutemya kuwabire nenga kigena maso yembaga ya hey embaga embaga netu uzabantu chinomu batubulire embaga iyo bajo tata je bariko nawe je bariko sebu amanya ne dobozi anze kwezi ruhinda yes sebu bwe bare nyo ovawa andwe toro wali wetoro hii tusaiso kulaba nange wende takane muganda ngachire mugwanga checha mnanka Kyabazinga Kyabazinga embaga ye eh embaga ye ise bantu ise bantu ochogera kochi ari nache njogera ko aterwachi okay ine twali muna Uganda no ndi muna Uganda naye izonsonga za abasoga siza abatoro bwo basazonga bagale chintu chako ngabwe chiri twali mtawana aneda nesebo ndinda continue ekikwata ku busoga ekirumya busoga kirumya toro kirumya bunyoro kirumana walala na walala na walala no rwensonga esanyu mu busoga liba sanyu liba na Uganda bada kubanga kituma nchi banafe abasoga basasani debuli wamu ngabola manti abatoro basasani debuli wamu newa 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 so ekintu kino inwa ku chochogera ko oyino kwa ne chochogera ko echa isebantu nze echo ekikuru chenjagalo kunyonyola nti nimamanga ni nensonga zange nzenjagalo kuogera ku kintu kyebusoga sina buyinzi ubu lwakwate linkwata ko Ya busoga bitakwata ko? Ah, ibintu byabo bo baba sazze abasoga bayi nokusala ukibagala. Sinze kubasalirawo. Kati ah okay, agenda kufuna agenda kufuna mama wa busoga. Yes. Yine yebamwita nyine bantu. Twali mtawana ne. Ya, ya. Kakati gochogera kochi. Ati bo babagala nabumbi ve ya garanti. Nze binkwatira ko wa. Bwe basazze onti bagala kwa chifu. Ayagala muwasa secho. Kecho. Akati nze mufumbo bwange mufumbo bwabwe nyingira yontya abu telefu toyanzanyise bogambye gwani akwezi kwezi omukulu kwezi wati wayogedde okuvera etoro nenga that what the answer ntufu asigade nendoza yi ekikulu buli gwanga lino kuroza ku bintu byayo ekitegeera no lusi tugane twesiba ku bintu by'abantu abalala ntatete ntubatabula so twande bade tusugala mu chafu nze byetoro bwo bimbuza ndistede Gani kabaka wange mwagala nnyo? Kati okusinga omanyi byetoolo. Eyo yo mbitegeera. Byosinga okutegeera. Sawa zino rukira basajja ali ludawa. Kati. Sawa zino. Ati nze ndi naye. Toli naye. Togamba nti obimanyi nnyo. Kuba tomanyi na rukira basajja gyali sawa zino abeera rukira basajja. Tomanyi gyali ng'ogamba nti byetoolo obimanyi nnyo. Eno kati bino ebyetoolo kati biveeko. Nze kanta. Mbona kuza bado njagaza ki kirala? Mbanya ombuli ku kyembaga ya busoga. Eyo mbaga ya busoga nakugambye danze tebinkwata. Kati obaagaliza tobaagaliza. Mbaagaliza. Be basazeewo kibaagala. Tweyanziza. Tweyanziza. Oyina mukyala naba? Ah, ndo nina. Ha. Mbasasi de bogulire mmere. Bola ni katoli mwangu nyo. Nedda sebo. Katoli mwangu. Yes, mutende vutu chagenda maso ne kamera hii. Nenga abantu munafe, katulire banafe chivagamba. Fu chigenda maso. Mama nyabo. Yes. Ulio utia. Bulunji sebo. Hey. How are you? Jata mwarawu. Ndi bulunji sebo. Wali bulunji? Ono ye mama? Ono mbade wangu. Kulabikira nga zazalo ono. Mbade ndo zonina mwalabu. Akati mama yetu iveko. Yenga chigana maso. Ochogera ko che chiri ebusoga. Ochogera che chiri ejinda. Chiche ejidi ejinda. Ochogera ko che. Mba ocho. Chicho yoyche mbaga. Chiche. Tuwabade kuche jo. Tuwabade mbiaje. Iye neba. Nange. Oli nyege nyege. Yabade nyege nyege. Abade mnyege nyege. Iye. Hata vino bichi. Katugenda kumukologwa Kyabazinga. Yona kasamu ni mwoku zina, no kuchakala. I don't care. Beba, manjao tugende wa mama. Mama. Sende sibi yao. Oyo, kwa msaze ngudo, nga musumu zivu. Mkwate kwa... Nga tugende. Yes, amantwe, sibu yetu yaba jitegera. Nenga egwanga abamba bimanyia, mama temanichi genda maso. Nenga embera bwetyo, yo weri. Nenga mnange, tata, jewa leko sebo. Gani sebo, na jewa leko? Mama, ngo mema, uri mulangira. Ah, wae.
Ngena mumbaga ushimanyi. Oh, eh ogena mumbaga. Gema suti gano. Gema suti. Eh. Oh, nsanyi sokula ba. Elange nsanyuse. Eh. Wokola si wano. Ndi muna mauli le. Eh. Anti odaba kamera zirenge nazo. Eh, kamera. Eh. Tobe yo. Ngenda kubera yo vukose. Eh. Kati sokufuna ndawo zaza bachinomu. Eh. Akati kusitatata. Eh. Otogera kochi. Anze singo mukuru wali yo kubina akani. Ebiki. Bimama. Wana tuwaka na kunyiga kunyashi. Hei, tuwamee yigibye. Kale zoza andi badeyo. Hey. Na ye juki nanti ono, lukira basha, abe, ise bantu. Hey. Ise bantu. Hey. Aba atuga mineda. Gunengere yeguli mukono, mukolo gwe. Hey. Takati fataba mu. Hey. Soketu tukwatire muko. Soketu chiuwe muke. Tutia, na, tutia. Andi katiche ngamba. Ukwatire mukuchi. Andi kangaye mitu ya kwe picha. Ebya kwa picha. Eh. Akaka done picha mukuru ye picha. Babi jize. Eh babi imirizam. Nefe naba na aba tulaba. Aute aute. Kanawi. Kati ko gamba ocha. Kale suti nyamba ne yachi. Boboga na eh so godi ndi. Kale suwa bwe suti kati bino kambi veko. Ebiriwa. Ebiriwa. Tewali yo ya gundi. Nsubira tabiri yo nyo liwa demogena no muntu wo hey. Neka soma ngatimogenda ko kwetu ko tutiate atete mwo chitegede ekima ta chikutwala hey. Gendo nyumirwe emikoro hey. Niate kudio mukoro omulala gugweso nyuwe echo chitadde eh anze mune koti yange atojja mukoti chitadde kangende mugenzi nede sebo ninda nede atina wo chisiza bubi gojinga gama ndi otambira mbya kwe picha byoka mamuseke eh Uwai. Banange mwebali yungu. Ii, vya nchimanyi. Mm-hmm. Tuali weka. Yeah. Ni kakati cho tuchirese. Yeah. Tuchirese. Kati ne kakati ya nchamu kulembezo we guanga. Yona. Yeah. Agenda kulambule ngudu alabe mbera jizirimu. Ochogela kochi. sorry. Agenda kwe sanyonyi, agenda kulambule ya waguru. Ateka kati unyuzo kulambule, ogena kulambule ngudu. Atoje okodela mwenye hina kubeda mumotoka. Ngudu chi. Ngude za Uganda nga bamuvuga ufukoso ba ne vuga ne chikuru nti agenda kulambula ngudo chichembuza za lambula aha ngudo ziliwa tetulina tetulina ngudo obulambula chi nenawe kuja ko namwe bajana simwaga kubera obezi nga muri mu field kakati ngudo chi gwembulira jage nokulambula nga kubera obezi bwe rwa magezi matono nyo tumwaga kubera Ah ngudo chi. Ah ngudo ngudo. Arulambula. Kale ma nayenga uchogera kochi. Ah alekanawe. Tunabere kwanirizo omukuru. Alekanawe embage nemye. Atenzere mbi ngudo. Lekanawe. Ah. Bwecho endoza bana Uganda ne chiche chatuka kubana Uganda. Ebigasa bana bako ubuko u. Nenga kale mkasera kano tugenda kubanga tolekera jinja direct wali tugenda kubanga tubabulira ebifayo nenga mukadde kano kasirira tukuba obulango baba kama baffe See you at the National Theatre every Thursday night Fun Factory in love with you